EKY'AMATEEKA essuula 23 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Eyafumitibwa oba eyasalibwako ebitundu eby'omubiri gwe eby'ekyama tayingiranga mu kkuŋŋaaniro lya Mukama. Omwana omwebolereze tayingiranga mu kkuŋŋaaniro lya Mukama okutuusa ku mirembe 10 tewabangawo ku baba abayingira mu kkuŋŋaaniro lya Mukama. Omwamoni oba Omumowabu tayingiranga mu kkuŋŋaaniro lya Mukama okutuusa ku mirembe 10 tewabangawo ku bantu baabwe abayingiranga mu kkuŋŋaaniro lya Mukama ennaku zonna. Kubanga tebabasisinkana mu kkubo nga balina emmere n'amazzi bwe mwava mu Misiri, era kubanga baawerera Balamu omwana wa Byoli okumuggya mu Pesoli eky'omu Mesopotamiya okukukolimira. Naye Mukama Katonda wo yagaana okuwulira Balamu, naye Mukama Katonda wo n'afuula ekikolimo okuba omukisa gy'oli, kubanga Mukama Katonda wo yakwagala. Tonoonyanga mirembe gyabwe newankubadde omukisa gwabwe ennaku zonna emirembe gyonna. Tokyawanga Mwedomu kubanga muganda wo, tokyawanga mu Misiri kubanga wali mugenyi mu nsi yaabwe. Abaana bannakabiri abali bazaalirwa baliyingira mu kkuŋŋaaniro lya Mukama. Bw'otabaalanga mu nsiisira okulwana n'abalabe bo, oneekuumanga mu buli kintu ekibi. Bwe wabangamu mmwe omusajja yenna atali mulongoofu olw'ekyo ekinaamubangako ekiro, anaafulumanga mu lusiisira, tayingiranga munda w'olusiisira, naye olunaatuukanga, obudde bwe buwungeeranga, anaanaabanga n'amazzi, kale enjuba bw'enaamalanga okugwa, n'ayingiranga mu lusiisira. Awo onoobanga n'ekifo ebweru w'olusiisira gy'onoofulumanga, era onoobanga n'ekifumu mu bintu ebyo. Awo olunaatuukanga, bw'onoofulumanga n'otuula, onookisimyanga n'okyuka n'obikka ku ekyo ekinaakuvangamu. Kubanga Mukama Katonda w'atambulira wakati mu lusiisira lwo okukuwonya n'okugabula abalabe bo mu maaso go, olusiisira lwo kye lunaavanga lubeera olutukuvu, alemenga okulaba mu ggwe ekintu kyonna ekitali kirongoofu n'akukuba amabega. Tozzanga eri mukama wo omuddu eyabomba ku mukama wo okujja gy'oli. Anaatuulanga naawe wakati mu ggwe mu kifo ky'anaayagalanga munda w'enzigi ze olumu w'anaasinganga okusiima, tomujjooganga. Tewabanga mwenzi mu bawala ba Isirayiri, so tewabanga ali ebisiyaga ku batabani ba Isirayiri. Toleetanga mpeera ya mwezi newankubadde empeera y'embwa mu nnyumba ya Mukama Katonda wo olw'obweyamo bwonna, kubanga ebyo byombiriri bya muzizo eri Mukama Katonda wo. Towolanga muganda wo lw'amagoba, amagoba ag'effeeza, amagoba ag'ebyokulya, amagoba ag'ekintu kyonna ekiwoolwa olw'amagoba. Munnaggwanga si kibi okumuwola olw'amagoba, naye muganda wo tomuwolanga lw'amagoba. Mukama Katonda w'alyoka akuwenga omukisa mu byonna by'oteekako omukono gwo mu nsi gy'oyingiramu okugirya. Bw'oneeyamanga obweyamo Mukama Katonda wo, totenguwanga kubusasula, kubanga Mukama Katonda wo talirema kububuuza gy'oli, era kyandibadde kibi mu ggwe. Naye bw'olekanga okweyama, tekiriba kibi mu ggwe. Ekyali kivudde mu mimwa gyo n'okyekuumanga n'okikola, nga bwe weeyama Mukama Katonda wo, ekiweebwayo ku bubwo kye wasuubiza n'akamwako. Bw'oyingiranga mu lusuku olw'emizabbibu olwa munno, si kibi okulya ezabbibu okukkuta nga bw'oyagala ggwe, naye toterekangako mu kintu kyo. Bw'oliyingiranga mu ŋŋaneeta ennakungulu eya munno, si kibi okunoga ebirimba n'engalo zo, naye toteekanga kiwabyo ku ŋŋaneeta ennakungulu eya munno.